Genza James Kasirye w'emyaka 7 nga mutuuze we Naguru 3 yali mu bulumi olw'ekituli ky'alina mu kifuba kyagambye nti ajjawe yali ng'atwaliddwa mu ddwaliro okulongoosebwa mu bugenge alwadde. Ono gwe tusanze mu miti pakazi wano mindasteriya ng'ali mu kusaba subuzi sente z'okumulongoosa ezaamusalira mu ddwaliro erya St Francis e Nsambya. Bano abayambi ba ambyulensi e Nakawa batwalira mu kutale kano okusaba obuyambi era ng'atalaze akatale okamalako. Genza atunyumidde engeri gy'afuna ekitu kino ekimusuza ng'atunula. Nasooka okuwala omutima ne bamuga okungoosa waliko amazzi kati obulwadde obwaliko ne bukyuka ne budda ku mawuggwe. Baamulongoosa bwe baasemba okumulongoosa ku mawuggwe amawuggwe baagasalako ekitundu asigalako kitundu ku gana aga right side kakati gana agaasigalayo nago kitundu ekyasigala waggulu ku side eya ddyo nakyo nekibanga kyasigalako akawuka. Ategeeza nti batambudde malwaliro nga tebayambye okutuusa ne bagenda ensabi gye basobokadde b'ensimbi 8 n'ekitundu balongoosebwe. Bansabye miliyoni 8 n'ekitundu sente sizirina nsaba buyambi. Abali mu kumanyisa genza obuyambi okuli Robin Kisauzi ne Ronald Ndawula basiimye emiyawe na Ronald Nsubuga buli mwezo olw'obugabirizi bwabawadde. Soko kwebaza Bali Mwezo Foundation timu ya meya Bali Mwezo yonna yonna etambudde tugezezzaako okukwataganira wamu. Tugenda kutalaga Nakawa yonna yonna okulaba nga tusobola okunoonyeza muganda waffe obuyambi naye okusookera ddala. Jewero Mukira yakusakidde guli eno kulabukedde.